allegations. Mbu, mbu, mbu. But as long as we have tewali clarity, then that is nothing. Mumulava, ali verifying, ali under allegations. Manager, nakaswa kalala ye. Bane kambabudi, aba imbi world over, asoro kuwa ne character. Nga ye muimiri zao. Nse manyika aba imbi banji. Ori ya wakana, nangamba wisdom unyue njaga. Tusa kwa grabi gambe vyo ngatojinyua. Nemunga atutekeo sente. Gwetekeo dola chikumi nze rukumi. Netuzisiba uwa misachi. Netugenda. Nibankebira. Nendiye chikumi changi. Nisobola okuba ne kalakita lwambeera mwe mulaba nabo mu Uganda enfufu etukuba ebitya nkitinga ondabanga ki osegera nekirala ffe gye tukulidde osobola okunnumba bwetu nze ndi mwana amujasa from the palace kati mbadde mbasaba ne pinki asobola okulyetinga kalakita nga ye mukolera nze nyina mukwano gwange kati alien skin nyumirwa nyera nadde kigambo ndo rasta ne mbagamba muleke alien skin wali awo ne music industry kati ezemu bugumu tulaba alien skin palaso. Eka kwanga tuli tubadenga ba pastor nga bebe kulu ali eno bebe kulu ali saka milioni the music industry world over ino kuba mwaka kasamba tuko spinki simusubira kujja wanone yewombeka nga pastor bugembe time you know taimbira katonda imbira fe katonda ja musange eno sitegera kati character osoro kulabo muimbi nga pinki ne banona abana mulaba bachasirise nusoro musanga nga ali hyped ye techitegeza anti navuddeko. Music industry and showbiz business. Enchoja musanga aumu de kundi, testegeza nti ayayu se. Wato ya gara aumu la kundi, gende wabu gembe, kwaya, whatever. Kuno waluzungwe, kusutani linda kwa uluzungwe abuzungwe. Ata bulu lugana, ee gale. Okay, Mr. Kaye, the brand ambassador. Kola, ngana yate, wakwe gaira, wakusikamuwa, wakola chino. Na ye abata sobola. So we work as a team. Waba muyimbi, if tufulumizo luimba, na ye ino kula gama, atuyambeko, so it's teamwork. Yes. Okay, I agree. Kwa na nitagitipi. Etukuzo chani, kunjaga Romanya. Kwa hivi wunabona wali wanene. Wunaba chani. Atechi ya labato. Pinki, abuata mbula na ye, nandalavu, wunaba biyabe idamu. Let me help you with that. Neda kankuyambeko muganda wange. Let us put it a little bit of professionalism, because katolaba mubera mbiri musoro kwa mwesanga munkwacho tetuogera kunkwacho. Listen, obuziza muganda wanga, I know your manager is so professional. Ask a question, it will be answered. Now omuntu nze singo nsanga mu free time yangu nga bentambula nabo bebo benjagala kati tuli wano press conference under an entity gye bayita white lion umbrella kakati so kakati mbadde nkusaba. You ask that question, a chili one. Pink asoro kubanga, at omulabye ne wisdom nga tugenze ku weya je tugenze, ne wechiba checho. Why are you bringing it here? That is the personal. For example, chilingo li agambye, nti kini tuamla bako nga zanya film, neta tuuka, neba nae kanchide mwecho. Muchimanyi katono nyo, we are talking about professionalism, kamaleyo. Bambi, nemwe mmanyi nti tuline wisdom, tebale so ano emia blogger mbadde mbasaba don't kill my brand because I can raise the bar to that mbadde mbasaba munzikirize mbanzira nzilemu wabana leta ba blogger abalala bali ba wanna be bemujjo kumanyira bwe mtu kakati mbadde nkusaba muchimanyi omuntu singa azanya nakoma ko wakoma that's not a crime mu Hollywood waliwo abazanyi ba film nga byagana Van Damme katasora kuzanya film Hollywood. Mel Gibson ali blacklisted mu Hollywood. Kati ate kati goja no gama muna Uganda wazanyako nebikula tabyakulema ne yazanya that is nagezaako. Kati we are now here. Ina future linga ekirala. Teri yo muntu asobola kuleta njagala mutunulira omwaka guno. Nga kaye wisdom atudde wano. Nze muntu ayagala okuleta result. Njabaito batu njabaito. Njagala buli we mumbuza
interviews amaba ku TV mumbuze Hans Media tu sewa wallahi nja kuba mbako chi chemba gamba kansembye onekano banaye kamba bulire omuntu yenna wajane company ngeze kuyamba ngali ko dilebo nga gwoli muna mawulire atambulya mu entertainment nku sababu sabite wandi kubye liko dilebo mumanyide dalanti music wa wandi zino companies take ambutesi sent actually nze nina abantu nagamba ko omuntu gwobuziza abawala wali abawala ababiri mbamanya abali mukuyimba nagamba ko eyabasayininga ne mugamba singamba denso bora nandi kufukamiride nenkwebaza because chitwala passion mbategeda abawala abayimba ababiri chitwala passion obate kamu sente no bafulage mbadde mbasaba woba gwe rasta woba ivani bana abawala ngo chayagala kuba ku TV ngo olaba pinki nga kubanga pinki woba tagudde na wobo ino omulimu just bamu na mawulire mulaba America mamu just to come with ensi mekamba bulire America is not what it is America je mulaba ku TV wali omusajja mu Uganda akuba oluyimba na agamba America je mulaba ku filimu ndala nnyo ne je tulaba bide yabuze yo Dr. Roger ababulire fete tugenda yo kubera mu hotel tugenda ne tuka mu ghetto zayo America si eyo but America chasinga ku Uganda kiri eki eina bannamawulire abasobola okuzibikiriza abantu nga ba pink because pink watch kuba zinc watch kuba mwina zone watch kuba nafe tufuna emirimu mbadde mbasaba bannamawulire nadala mu abali mu entertainment nti gwosobola kuba pink nagwa enchanga toina mawulire TV eneteka program endala so mbadde mbasaba tukole echo ese so kwa tubere wamu But abantu okubuza ekibuuzo abatabuuza kusula for you to explain okulaba nti naffe kyemugenda okukola kinaatwala abo maaso pasi nkitegedde kati nono it's okay kati olaba oyo muganda wange tasobola kubuuza kibuuzo mu wrong gundi era mbadde pasi nkiddamu sizeemu nti no vuddeko you can't I'm just not easily offended just kiri kyengezezza kubaze ku America it's a gundi yard gye tugezaako n'ekirala okuleeta ba akita baayo Mel Gibson yomu kuba finest mu Hollywood is blacklisted. Just imagine chigeza kuchidamu chaba dabuza. Nti muganda wange Kim waba yazanya na akumako wakoma. He's not a failure. Because right now tutude uruwa Kim. Nada, just ingamba bugambi. Mbade mba wiki zampo. So no geza kubali. Kubanga buli omu ageza kweze nsi. Yadi tujigeza kubu ungereza Amerika na chini. So, nechino waluwa agambi mbute chisoboka. Inzebana India sign native visa tuwa. Manyi TV za mwene bakama ba mwe babogera encha akera na gamba eno program tewachi alima ule toina na sponsor na goba mbadde nsaba bana opinki tubayingire naho muyingire ogamba omanyiti no nencho jya mulumba ato muyimirize just chemba densa bamwe ito kigana nze nayingira ko no pinki ne ate uba musayininga nga tabichi mayina chimanya nenga ebyaddala kati tomula wano uchengambi nze ulimba rono omwana lo yakuba ne ruzi jane mburi na lukola mu challenge so chemba de just simba saba to be like that. Okay, for example, Katrina project channel, but it has spot me out. Teddy go spot me out, girls. No, we are spotting out talent. What we all have a Katrina Mulis, the one that Katrina Mukoka, meaning Tetuna Bakolachi, Tetuna Mufuna. But Sigaman Tetua get the connect to signing Gavala Boka, no, because this is a record label. We are saying we spot out talent. Katuga and Masomero, we are going to be paying for their school fees. Siva walapo kaneda nava lenzi. Because chitandika from secondary level paka university. Oshitegera, so we are spotting out talent. Oshitegera.